omukola b'ennyenga kubakulizza olunaku lw'abakyala gubadde ku kitebe kya division ya Nyenga mu Njeru Municipality ng'abakyala nga bayita mu nnyimba batendereza gavumenti ya NRM ne President Museveni olw'okubateeka ku mwanjo ng'abawa ebifo by'obukulembeze n'okukulira ebitongole eby'amaanyi. Basabye abaami okwongera okubawagira mu buli kye bakola kibayambe okwongera okwekulaakulanya. Ku mukolo guno abaana ab'obuwala abazaalidde mu muggalo basiimye Minisita omubeezi mu ofiisi ya mumyuka wa Pulezidenti Diana Mutasingwa olw'okubakwatizaako ng'abatendeka ebyemikono. Twali tumanyi nti essuubi lyaffe terikyazzeemu. Twali tuli awo nga balanga nti nno onaalibwa Diana alina abaana baagala okuyamba basome ebyemikono. Akulira abakyala Bino Nakibonge ategeezezza nti abakyala mu Nyenga beenyigidde nnyo mu by'obulimi wabula bakyalina ekizibu ky'akatale. Yavuganyako ku kifo ky'omubaka wa Njeru Municipality Kabuye Badru Mpoza asabye abakyala okwagala ennyo NRM nti kuba ebawadde eddembe n'okubawa amaanyi okwekolera. Kabuye awadde abakyala bano akadde k'ensimbi ng'entandikwa. Essaawa eno omukyala wadde nkokola bizinensi gyawulira gyakola ki? Gyayagala. Minisita Mutasingwa asabye abakyala okuva mu by'okwekubagiza beenyigire mu kukola emirimu egy'enjawulo basobole okuyimirizaawo amaka. Bw'oba oyina emikono ebiri n'ebigere nga osobola okukola tewali kirema okulabira famire. So abakyala bali wano waliwo omukyala asobola okugamba nze siina busobozi siina kityo kuba abakyala tulina omutwe. Wabula abawabudde obutajero nga baami naddala abo abasinga ku babbaabwe ensimbi nti gwe ng'omukyala olina okubeera excellent buli kintu kyonna ky'okola. Bw'oba eri waka ng'obeera omukyala ng'ofumba ng'omwami ng'okola ki ng'abaana okola ki. N'abawagizi ba NRM mu mpigi bongedde okutema empenda ez'okwezza obujja nga batereeza mu nsobi ezaaliwo mu kulonda kwa 2011 kibanguyize mu kulonda kwa 2016. Mu lukiiko lwe batuuzizza e Kamengo ssentebe wa NRM w'eggombolole eno Robert Makumbi alungamizza abateesa ku ebyo ebinabbulula ekibiina. Nze ssentebe w'eggombolole naye nebaweereza registrar ng'abula nakusinza buyinza. Lwetabiddwamu ssente wa NRM e Kamali ba Suleiman Kaweesi eyeegwanyiza entebe y'ekibiina eya disitulikiti mu kulonda okunaddako. Ssente wa RC ey'okusatu e Kamengo Samuel Akolo aboogedde kusoomoozebwa kwa balina omuli ekyabannaabwe mu kibiina okubalyamu enkwe. Kati aba NRM ne bakutwala nga buzaabuzibwa bali abasajja bazze bakufeze olowoozo wanno ate wanno ku nkiiko zaabwe zita akutya era asigala akutya. Biyigire mu nsobi. Basibe wabeewo n'obwenkanya mu ngaba y'ebintu ebibaweebwa. Waliwo n'abanenyeza bannaabwe olw'okwekomoma ne batoogera ekibiina kyabwe mu lujjudde nga batya abavubuka okubambalira. Bwe kibagize emitwalo ebiri nja kulumirirwa ekibiina kyange tebampadde amafuta ga mitwalo ebiri. Abantu bakusanze gwewandibadde ogabira abantu ebintu gw'obamanyi tukabaga agwe tolina buyinza. Kyekibuuzo ekyo ekyanfunira wa kyekitera tutagaza n'okukola ensobi zino twetya tugaka bonna ayogerako abaana nnumba mu nnyumba nga bakulumba batya. Tugezeeko nnyo okunoonya abantu baffe waje bali. Ebigambo bye tukozesa n'amaanyi ge tukozesa gatera okunyuza NRM. Ffe bennyini abazaala NRM twagale NRM. Ivan Lubega ne Ssennabuli abaagala alina bye bakusaka eddiguli eno ku lw'Abukedde TV.